Omuyimbi Dr. Jose Chameleon, Lion Island Boss, East Africa's number one. Echo chije kunze bwetuwa tuogera ku muziki, Dr. Jose Chameleon ni enambe mu East Africa. Wabula esawa zino amawulire agatambula ku ground galaga nti Dr. Jose Chameleon enyumba ye ebyafaayo, enyumba ye eyeseguku agitadde ku katale, enyumba ye ayagala kugitunda. Wabula bannayuganda beebuza lwaki Dr. Jose Chameleon enyumba ayagala kugitunda. Bwe bwamujukira bulungi emabega kwao era amawulire gatambulanga galaga nti Dr. Jose Chameleon enyumba ye eyeseguku agitadde ku katale naye kiraga nti teyafuna agula. Era isonga lwaki enyumba ye ebadde ekyaliwo. Era esawa zino kiraga nti Dr. Jose Chameleon azemu n'ateeka enyumba ye ku katale era ayagala agula. Wabula oluvannyuma lwa bannayuganda okuwulira nti Dr. Jose Chameleon enyumba agitadde ku katale ne bavaayo ne bagamba nti esonga lwaki enyumba ye ayagala kugitunda, omuzimu gw'omugenzi Karamagi eyafiira mu makage gwe gumusumbuwa era esonga lwaki ayagala kutunda enyumba eno. Era amawulire galaga nti Dr. Jose Chameleon esawa zino abadde takyasula mu makage eseguku. Amawule gala ganti ya wade tachasula yu. Mchimanyi bulungi nti mukazi we Daniela naba anabali mu US banubali locatinga. Ila Dr. Jose Chameleon ya vayu natugama nti ya gula yu amaka. Babela mmakage ya gula mguanga ili ya US. Na yaba tubagama Dr. Jose Chameleon abadde tachagala kusula munyumba ye. Abadde tachasula yu. Ila omuzimu go mugenzi Karamagi ya fila mmakage. Wegumu sumbua ila yesongalwachi enyumba ayagala kujitunda. Mujukira bulungi mwaka gwali gwa 2012. Omwezi gwali gwa December inaku zo mwezi abiri mukaga era twawulira nti waliyo guy eyafira mu makaga Dr. Jose Chameleon, yoyo guy gwe bayita Karamagi, era kigambibwa nti ono ya trespassinga yali agala kuba naye yekumako omuliro yeka ne yeyocha. Amawulire galaga nti ono guy oluvannyuma lw'okumukwata nga amaze okuyingira mu makaga Dr. Jose Chameleon wali eseguku, kigambibwa nti yekumako omuliro ne yeyocha yeka. So era abantu bagamba nti yesonga lwaki Dr. Jose Chameleon enyumba ye ayagala kugitunda eyeseguku. Naye Dr. Jose Chameleon aina amayumba manji, aina properties ku Entebbe Road, aina yo amayumba. Era enyumba yeseguku sija aina yoka. Wabula enyumba ye ebyafaayo jetubade tumanyi nti enyumba ya Dr. Enyumba ye ebyafaayo yeseguku. Era yesonga lwaki abantu abasinga beewunyiza kuwulira nti Dr. Jose Chameleon enyumba agitadde ku katale. Naye kigambibwa nti Dr. Jose Chameleon esonga lwaki enyumba eno agitadde ku katale yaguze amaka agokubiri mugwanga eriya US. Yaguze enyumba eyokubiri mugwanga eriya US era yesonga lwaki enyumba ye eyeseguku agitadde ku katale. Naite tunaba kufuna ekituufu ekigenda maaso naffe timu yaffe ekyali ku ground tukyageza kuzula esonga lwaki Dr. Jose Chameleon enyumba ye ayagala kugitunda. Gwe kyolina okumanya nti weekumira ku mukutu The Buzz UG tugenda kuba tukutuusako updates zonna umanye ku buli kimu ekigenda maaso. The Buzz UG with the number one edutainment channel, togera ku entertainment, current events ne sports. Era gwe atanaba kusubscribinga, subscribinga onyigene kukadeka notification osobola kubanga ofuna updates zonna wanu ku The Buzz UG. Mwena abamazo kusubscribinga mwebale nyo kubanga mchie kumide kumukutu The Buzz UG.